Olwa leero nti olunaku luli olwa lwetwali wano petition eno yali teri agireceiving, speaker tiyaliwo ne deputy speaker tiyaliwo ne kiraka wa parliament, naye olunaku olwa leero baatuwa tukomewo essaawa 5 tukomyewo tugireete. Era petition yaffe efaanana bweti nti si yaffe ffekka abemiridde wano, so nze nga kisa kya Mukama Yiga yala kuddamu ekibuuzo ky'omubaka wa parliament owa Rwemiyaga eyabuuza kisa kya Mukama ate ayingira atya mu Rwemiyaga. Nze ndi mukozi wa President Museveni, nze National Senior Mobilizer, Office of the Minister for Presidency. Omulimu gwange kwe kulwanyisa enguzi, obulyake n'okubonyaabonya abantu, ndowooza gwe mulimu omukulu oba ekikulu kuwogera olugambo ewali anyigirizibwa oba nze eddoboozi ly'abantu tusobola okwogera ekyo. Kakati olunaku olwaleero tukomyewo ne tusinkana deputy speaker era na receiving petition yaffe. Nze ogwange kutuusa abantu wano n'okubagamba nti wano we mulina okubeera. Abantu bano bajja nga sibayise, naye ng'ennaku z'omwezi 3 nga njagala kubajjukiza ab'amawulire. Twali Entebbe mu meeting eyalimu Oweekitiibwa Honorable Ssekikubo, eyalimu Oweekitiibwa Honorable Kabasi, Hanifa Kawooya n'abakulembeze ab'enjawulo. Nga National Senior Mobilizer nayimira nentegeeza President nti mu mirimu gyange gye nkoze nagenda ekitagwenda nensanga ng'essomero erimu terimbasomesa. Abasomesa abamu n'ebirala bingi bye twayogera mu district ezingi. Ne bwe natuuka ku Yesembabule ne mugamba Mukama wange President, Honorable Ssekikubo ali wano, naye nnyina gurupu y'abantu egamba yagibbako ettaka era yagibonyaabonya. Naye mbadde nkusaba Mukama wange President sirumiriza Honorable Ssekikubo, naye njagala kusaba meeting abantu abo ne Honorable Ssekikubo. Kakati abantu bwe baddayo abaali mu lukiiko olwo bagamba abantu bano omuntu gwe balagidde okubatwala ewa President kisa kya Mukama ku Lwokuna mba ndi awo ng'abantu bansazeeko ewaka abantu 78 bagamba tetuva wano tutwale wa President. Bagamba President ali lwakitula ali Kyankwanzi mu retreat, naye munzikirize mmale ocommunicatinga batuwa olunaku olutuufu mu ddeetu n'alubawa ne bagamba tetuva wano. Ne beeyalaawe waka mu luguudo nendaba abantu nga bagenda kufiirawo, sola baliisa waka nga akayumba katono. Engonoonya mukwano gwange ne mugamba bawe wooteri bakole ki, bafuneyo ak'okulya nga nze ndowooza bagenda. Beenoonya luumu ne beebaka bwebasanga tetuva wano. Oba gavumenti erisasula oba terisasula, nannyini wooteri n'aŋŋamba tuleetedde ekizibu, promotion eri wano, ne mugamba kati bawe ndinoonya President n'ampa ssente n'esasula wooteri. Era abaagala amazima bagende ku 49 wooteri. Director mukwano gwange nenjimuwa. Kakati petition eno mba nenyala kuddamu kya Honorable Ssekikubo yadde ababuuza yayingidde atya n'ebirala. So omulimu gwange nga National Mobilizer sikoma Rwemiyaga sikoma Gomba, ntambula era nzija. Abayina abali eyo mu district ag'enjawulo nga munyigiriza abantu mu linnya lya President oba ku lwa gavumenti, nzija. Sigenda kukoma Rwemiyaga wokka, nzija. Actually wiiki ejja ngenda Mbale eri ababbe eri akatale ka gavumenti. Nzija omulimu gwange kuloopa abo abalitwala oba abandulugunya abantu. Petition eno egamba bweti Rwemiyaga Sembabule families who were illegally evicted from their land. This was a petition. Right Honorable Speaker of the Parliament of Uganda, dear Madam, heads of families who were illegally evicted of their lands, tortured, murdered, shot and others. Right Honorable Speaker, all of these are done by Honorable Ssekikubo. These words are not for Kisa kya Mukama. These are the people of all those homes that are claiming. Reference is made to above caption matter that Honorable Ssekikubo has been involving in all of these legal evictions as above. Right Honorable Speaker, the only hope of people of Rwemiyaga in affected areas of Untyazo Parish, Bugobe Village, Rwemibu Parish, Kashunga Parish, Kakoma Village, Nkonge Parish, Bulango Sub-County, Burongo Sub-County, and Chera Sub-County are in your hands. Nga bagamba nti essuubi lyabwe lirimu. Right Honorable Speaker. Right Honorable Speaker, we appeal to the Parliament of Uganda for the rescue of all these plots and of land we owned were grabbed by Honorable Ssekikubo in inconvenience of RDCs
office, other chairman LC5, chairman LC3 of Burongo Sub-County, and help of the court. Right Honorable Speaker, approximately of 1,736 acres grabbed from those poor citizens and residents of those villages and parishes. So, bateeka ko be bakopinga, you know, Honorable Ssekikubo bamukopinga naye kwali kati zino the petition is fanna bweziti. Petition is fanna bweziti. Deputy Speaker tutegezeza the petition zino ziri fanna bweziti era buli muntu yesayiningiranga petition ye bino si bya kisa kya Mukama amanya gabe mugalaba ndoza kansome nene ya wakati ena agamba ovuntiazo lw'emiyaga Sembabule I accuse Honorable Ssekikubo Tadeo sorry MP Lw'emiyaga constituency for the following. He chased me from my land of 140 acres, block 31 plot 1, titled in Lwakanyuzi Ezekiel. My two houses were demolished. He brought cows into my land forcefully. My farm fenced were destroyed. My money was of 6 million, whatever, was taken. Honorable Ssekikubo beaten all of people were home. All cases reported to the police of Lw'emiyaga about none help of us. No one helped us. So the reference of this case is here. It is 08/01/05/2023. So njagala kusoma keno kakati Speaker tutegezeza Deputy Speaker sorry era njagala kumwebaza mulabye abantu abali mu kinana twali abantu uli abansalako bali 7 kati bali mu kinana mu 7 naye nga bagamba tutuse ku parliament soke tukakkane nga wade president natulaba naye bagambira tebaddayo kati Deputy Speaker tutegezeza ensonga ena agenda giteeka mu obukugu nga parliament rules of procedures twala parliament era bajja kuyitibwa aboogedde bino ebiri mu kiwandiiko kino mu kakiiko ke banaaba bayitiddwamu bongere okukkaanya so atusabye nti rules of procedures za parliament zijja kugoberera mu mateeno era abantu bano bakole ki bafune obwenkanya kyemmanyi nti era ddooza parliament ejja eri kyaleerwa emiyaga ogwange nga kisa kya Mukama eyalidinza abantu bano gukomye leero. Kati nze nkugambye ndi mukozi wa president. Nze ndi mukozi wa president. Ndi mu presidency. Ssekikubo mu meeting yogera ku nsonga zino yaliwo mu presidency. Abantu bano sina gwe mmanyi n'amanya gabe sigamanyi. Ssekikubo mu meeting ya president n'abakulembeze yaliwo Lw'emiyaga. Era nentegeeza president. Naye abantu bwe bawulira omulanga simanyi ne batambula. Era n'okujja we bazziwa ali ku national center bansanze leero. Simanyi bwe bazeewo. Era Ssekikubo kye yakoze ekyobulabe yageze nvudde wano n'asindika gu tiimu ne bantulugunya mulaba bino ebiwundu motoka yange ne bagyonoona bibyo ebiwundu bakubye buli kimu naye kati ffe ebitwabikwasiza abakakiiko bakama banga bantwala yakubye ebiwundu bibyo sola bebi kulira mugongo ne bayonoona emmotoka yange yonna neggwawo era kisobola gibalaga wano kwagamba bino ebikola ekitegeeza olaba bikola omukozi wa president kati ate omuntu omunaku gwe tulowooza omukadde ng'ono atalina wadde omuggo kankolage emmotoka yange bagikoze so bino Ssekikubo byali mu kukola sitali magulu amateeka tekiriyo tekijja kusoboka so kati nga ffe bw'aba yakoze ataaka eyo nyina bakama banga abankola ki abantuma bankubidde nakulabyawo yiyo ne bakuba ne basindika mu kinnya mmotoka yiyo bankiise emmotoka ne bansikambulanga emmotoka emujjiya neegenda neegwa yokka ate navudde wano ataaka yankoleddwako nga nvudde wano ataaka yankoleddwako nga nvudde wano motoka ne bankubanga evuddemu ne basindika tuteyokka mu kinnya bamaze okunjija bansudde wansi bankuba buno obulago bula abasebusike buno era abadde bamanyi nfudde so nyina obulumi of course ng'omuntu omanyi bakubye muno munna era ndi ku treatment era eddagala lyange entambula nalyo nakati ndiyina naye eyo president ye mukama wange so abasirikale ababadde balina okubeera nange tebabadde nange nakuba nadde nyingira wakanga nabo badda waabwe eddagala lyange ndiyina wano njagala dibalaga of course Ssekikubo agenda kukwatibwako kweyo ensonga ate agireta anti politics kubanga betwakutte ababaddemu ekyo ekikola mu kamera in intelligence ejja kukola ogwayo
era bajja baba kutte abantu 7 dagaita kandirese wali Sekikubo agume nze njagala mwagana amagezi bino si byamaanyi ate bwaleta firimu ya kiyayi nze nsinga eggaali nina eggaali eyo ngenda muyisaamu era mbalinnya alamusanga wano ku palamenti twetwale ategere nti kya Mukama ine era bakoze amagezi mangi ne banyweza nga siina baana era bwe mamaze okugwa wansi balowooza omusajja bamusse nze kigendo kyadde bamanyi bamukoze eki bamusse naye kati olwo lwakomye firimu egenda kunyuma yange ne Sekikubo kati eri personal teri ku administratively bakama bange nga bayandolinga nange tugenda kwetwala. In English, describe that incident. Yes, speaker birabye era nagamba they are going to lose to for omekati nze ni mukozi wa presidency nyina baloya mu presidency nyina bakama bange era intelligence yakoze dogwayo kunonyereza abantu abo ne bakwata they will be charged there and bibamanyi so musango jagena maso ogwanga gudi difference ku issue y'emiyaga deputy ateguliwa atogumu abantu 7 file eriyeji mu kooti bana abantu bayina ayogerera banange kamba buli ebikorwa bino mu ggwanga bibadde byononyize president kamba gamba bamawulire bine ebikorwa bibadde byononyize president Museveni mamu kuba kalumbu Buganda lwa abantu abeyisa bwe batyo Sekikubo yita mwana wa president Sekikubo yita mwana wa president teri amwogerako teri amukwatako teri kiye kooti ya ki naye nze simulumiriza on issues of Remiyaga let the matter be investigated then we shall get him. In English. Speak. What happened? The speaker. What are your issues? So we presided over the petition to the deputy speaker, who welcomed us well, and he actually said sorry for my people of Remiyaga, and for now we are waiting for the response of the parliament anytime. Yeah. Now, you are saying you were attacked by agents of this. When I brought people, you know Sekikubo what he was saying. At that very night, I was attacked. So the first suspect is Sekikubo. There's no even a doubt of that. He said whatever it takes. Actually, he said he denies these people that they are not from Remiyaga. The national IDs are here. The national IDs are here. So this of intimidation and what I am meeting the president this week over my security, and Sekikubo's issue will be handled of my attack, and I don't fear. This is not going to be intimidating with Sekyamukamma so that he stops. Kubanga bogamba Sekyamukamma katu attack ngetu mukube enchata ja kudamu kwogera. No, I don't fear anyone of doing my work. I was assigned by the president and I am going to do my work. I will expose whoever touches the common people. I am the voice of voiceless people. There is a reason why President Museveni appointed Sekyamukamma. There's a reason. Sekikubo knows where to report me, which if what I'm doing is wrong, he can report me to the Minister for Presidency, is my supervisor, and the president who appointing authority is the one appointed me, and I have the guidance on what I'm doing. So Sekikubo's issue will be handled by those authorities, and I don't fear. There is no general. There is someone connected to who will intimidate Sekyamukamma. I am coming to all of those districts. I am visiting the whole country. You know what we did in Chitagwenda? The CDOs, they are storing money. That one I will expose. My work is to expose whoever steals money. For me, what I want is describe that incident. Which day, which place? Okay. It was around 10:45 minutes there. I was coming from Nakurabia at Cafe Javas. So going back to my home in Chitunzi. So the two cars came. One came from in front of me, another one came in front, behind. They all localized together. So I stopped like talking to someone. They pulled me out. It was a dark area, you know, when you're from Rwanda, Nakurabia, going to Mengo, there's that, before reaching that junction, at like 100 meters from DP offices. That's where the incident happened. So they put me down, they beated me, they did everything, and they thought actually I'm dead. Because
I slept like I'm dead. Kumba, I'm watching them. They took the phones, everything. They started banging the car and everything. So those things are happens. If you do this to such a Mukama, what about the common person? Like this peasant one. So I'm going to get Sechikubo. In my time, he must pay for that. For that one, I will not fear anyone. I'll get Sechikubo. My drive will come. I have a bicycle who is going to drive Sechikubo. You wait. Is it true you are paid to come and petition against it? I petition for what? Is it true you are given money I given money for what? to come and petition? Sechikubo is loses some senses, common senses. I reported him in front of the president. Was I given money? President invited me in the State House when I raised the issue on phone. If Sechikubo does not miss some common senses, he was there. I was not reporting a person who wasn't there. He was there. I reported him in front of the president. So if he doesn't know, actually, maybe he has some mental problem. We can take him to Butabika. I was not given money. These are common people. Now who gave me money to do what? To do what and for what? So I am here. Today I'm not coming back. Actually today I will come as a normal person to my issues if I come to Parliament. I've been coming to Parliament several times. So Sechikubo is just hearing Chachamukama. All his agents on the issue of Nakasongora, where also Honorable Simeo has issues. I'm coming. So President told me, do this. I said, I was appointed, guided, and given assignment on what I'm supposed to do. I'll do it. Kati. Balintuma. Kati zali sawa nga nyida kikangana mu 5 nali nva kukulya ekyokulya omukumi wange yali asigadde waka kubanga nali nvuddewo just nga tewaliwo ki kyenina kinene ngamba kangendeko wano nfunako okulya nkomewo ewaka kuba nali sisula wala naawe nali ngenze kati waliwo akakoona awo ng'akajankusoni nga wakava boti ku ofisi za DP nalaba motoka enkiika n'eno kati waliwo ekiwonko of course nga bamaze okunyigiriza kati mu kuyimirira bwenti n'empakinga nga ndaba kati abavubuka balinga 8 ne bafubutuka mwezi motoka so ne open that car atujukire motoka yali mujia nga ndowooza oba bali bafunye ekizibu bakola license kandi bansikayo ne bampulinga wansi so wala balaga na muno mukono nengwa wansi bwenti kati ne batandika okutagula nga bakuba muno bakola muki so ne ba kati wano balinga bayina engatto ngeringa ekyuma so they stepped here nga banyiga bwe bati kati nenkola ki nengwa wansi nensiriko omulundi gumu nga manyiba bamanyi endowooza nfudde oba nzirise olwokuba ekkubo lyali bize nga abantu batambula so ababoda baali bamaze okuŋŋaana within actually they did it in just like 6 minutes oba 5 kati ababoda balaba ngudde bwenti wansi nvamu omusayi nga mungi nnyo omwaboda nagamba ono kisa kya Mukama bannaye naye ng'emmotoka emaze okugwayo mu kiwonko ng'emaze okugwayo mu kiwonko eri awo bweti eranding so nabagamba ono kisa kya Mukama ne basitula ne bateeka ku piki ne bantwala ku Malukomo ne kati nga sina simu sina ki nensirikira awo kakati omu n'ateeka ndowooza ku TikTok yo bateekawa nagamba kisa kya Mukama bamwataaka enzalabika bamusse so my people started looking for me nali nsigaza nga ntegeera bulungi kuba nali nkyawulira bulungi so ne bakola bye bakola bino nga basikabe bati nga bayuza nga bamanyi bagana kutula guno omusuwa kubanga olaba eno teyali jambiya tewali kigoki ne bakuba muno nga bakubira ddala muno ne bayuza ne bamala ne bakuba muno era kati muno munamu ebisago bankuba bwe bati wansi kuno nyinako ebisago era olaba amagulu gazimbye bwe bati ne bakuba omu ne bagira bati so kati wano bampulinga nga bankuba mu ngatto so naye nga bamanyi nfuna naye nga bakuba atayogera so nezebikolwa bibiri era nono uyu kati ono waba ayogera nti bankuba esasa ate ogaana ki naye Sechikubo yamukuba era naye wattaka wattira n'omwana we kyusa bulungi bamamufere tulabe national idea sooka yini
Fanani gekolaga wano wanemaze okugwa evuze yoka egudde wano mu kiwonko. Amanya gange banyetabye Sanika George owaffe Kashunga lw'emiyaga mugombolola lw'emiyaga wano muwala badde ambuuza nga ndabika ng'alina obulumi bwe nnina bungi naye sirina kyakukola. Obulumi bwe nnina bankuba amasasi 2 mu kugulu kumu. Omwana wange yali amaze siniya y'omukaaga ne bamutta. Ebyo ne biggwa era yanteekako abantu kati nze sibeera waka mbeera mu nsiko. Yanteekako abantu yasinduka omuntu n'ansanga n'agenda waka ssaawa 9 ogw'ekiro ng'alina tooki effumu yejjambiya n'anoonya mu nnyumba n'embula. N'asangamu omukazi n'abaana n'abalaba n'ayingira mu kisenge ekirala n'asangayo omukozi n'abaana n'abalaba n'anoonya n'embula n'agenda. Era nalipootinga wa chairman LC1 ku district chairman LC5 n'abataka n'abakimanyi n'akubirako n'aba State House President twalina ebyo byonna byava ku nsonga y'ettaka lye twatuwoza Ssekikubo era nga mwali era nakati yalisiba mwali ayinamu enteeze. Ebyo byonna we byava era kati ndi mu bulumi bw'amaanyi era nsaba President bw'aba kisoboka nange agezeeko alabe bw'anaasobola okunyambako kuba nja kufa ndekeko abaana bange bato. Omukazi wange bamukuba n'abaana neefuluma. Atuyambe President era nze soogera ku nze nzekka. Eggwanga lyonna singa mulaba abantu abali awo bali bantu nga 80 ate abantu abo abalala tebakimanya. Mabega waliyo bangi. Eggwanga lyaffe Uganda twalirwanirira muli bantu namwe abamawulire mukimanyi era namwe mwina gwe mukoze ku Uganda eno Uganda yaffe ffenna naye si muntu omba okutulugunya ngaffe oba nga mmwe abamawulire n'abalemesa omulimo gwammwe oba 2017 zaali ennaku bambita Kolukanga Katarina. Ffe batuyingirira ekiro batuyingirira emirundi egyo 2 basooka ne batuyingira emisana era ne batukuba ne badde omulundi gw'okubiri emisana ngaawo nga saawa 10 ne batuyingirira mu maka gaffe era amayumba ne bagokya. Enyumba eyange yali ennyumba enene y'ebbaati ennaku endala ennyumba y'akadongo y'essubi eyo ne bagiteekamu omuliro ey'amabaati ne bagibambula amabaati ne bagajjako era ne bagikuba n'ebyoma bali balina ebyoma ebitiiwo ebiwoso emijambiya enju ne bagisaanyawo ne bagikuba neika nedda wansi. Awo ntudduka nze nyina batabani bange aba 3 omulala ne bamukwata ne bamuteeka mu komera abalala ne badduka ne bagenda mu ente ne batemba butemi ne babaaga ne balya ne babaaga ente ne babaaga embuzi. Ssekikubo era omwana wa nze President sinaba kumulaba kati mbadde njagala mulabe nange ampo ettaka amataka gaffe Ssekikubo ettaka ly'abaana bange n'alingobamu n'alitwala era kati yateekamu emisiri ye yateekamu enteeze kati yalimu azimbye ffe tusula munankanyi mu Kisaka omutabanyi wange kati ali mu komera twabiroopa